Nkulamusizaako omulabe wa Felix Dust Television 256 nze Kingi Paulo. Nakulaleero nkuleetedde amawulire akabenje kagudde ku luguudo lw'e Nabulagala era kaseera katono nnyo emabega nakulaga akabenje era akaagwawo. Naye olunakulwaleero akabenje kano kabaddemu takisi namba UAP 273Z bweganye okusiba neremerera omugobo waayo kulinana na Membe Pensi na Service School ate neyingirira emmotoka endala UBN 653F ekika kya Kawundo era nga ddereeva batutemimu muteme nga bw'ogenda maaso okuba ng'obiraba. Naye nga obubenje bukyagenda maaso n'okweyisa enkuuli naddala ng'omwaka gugenda okuba nga gugwako, tusaanye nno okuba nga twegendereza kubanga ebitulinze makubo bingi bwe twesabira okutambula kuba Katonda yatukuuma naye ate mu bwegendereza kikulu. Baba boda boda bekwatiddemu n'abantu naye nga poliisi ebadde tennatuuka ate abantu baalwanalwanako okulaba nga bataasizza. Abadde mu takisi bonna bamenyesa amagulu abasinga, emmotoka ya Kawundo ebaddemu famire era nga balumiziddwa bya nsusso nga naye awo olaba nga bagezako okugyayo bambi ddereeva wa takisi ate basobole okuba nga bamutwala bamuwale wale mu ddwaliro asobole okufuna obujjanjabi. Oluvannyuma ne driver abadde avuga takisi ajiddwamu bamuzira kisa ne bamudusa akalwaliro akabadde okumpi naye ne bamugoba olw'ensonga nti embeera gy'abadde alimu tibadde nnungi. Olengera nga bali bamusitula nga bagezaako okumutwala eri gye mpookeza kamera ebifaananyi ebisinga sijja bikulaga biri sensitive nnyo olwa YouTube nti tetukkiriza kubanga tubikulaga. Naye nga kyekyo kigenda maaso wano e Nabulagala nga obubenje bugenda maaso n'okweyongera okubaawo naye nga embeera eva ku bidduka ebya takisi ebiri mu mbeera embi. Eyo emmotoka gy'olaba Kawundo yabadde eyambuka naye ng'eri eva wangulu ng'ekkirya n'egikuba n'egijja ku kkubo n'egizza ebbali naye Katonda yayambye nti tewabaddewo baboodabooda n'abantu bano abatambuza ebigere abasangiddwa mu mbeera bw'etyo naye nga balumiziddwa tubasaasira wamu ne famire zammwe ate ne ddereeva tusaba Katonda abeere nga soomususu olw'ensonga nti bamututenga taasulewo taakeese nga yali ku mumwa. Oluvannyuma lw'ebyo byonna kasiringi ezze n'ebeera nga etikka takisi eno okugijja ewagudde enjega eno nga naye nyongera okukubiriza gavumenti etuyambe naddala ku takisi eziri ku nguudo era maaso awo nja kuba nkola emboozi ku takisi zonna embeera ze zirimu olwo nosooka ku by'omulanga okuyambibwa. Poliisi yamaze n'etuuka naye nga bw'omanyi ng'obudde buli leeti nga bantu beekozemu dda omulimu abantu abamenyesemenyesa amagulu ne babaya nga batwala mu malwaliro okusobola okufuna obujjanjabi ate nno emmotoka eya takisi n'etikkibwa okugibwawo ate n'oluvannyuma emmotoka ya Kawundo nayo bamaze ne bamala ne bajja ne basobola okubanga ate nayo bagitwala ate nga n'okunoonyereza kugenda maaso nga bw'omanyi poliisi yetugamba mbu okunoonyereza naye nga ffe tumaze okukiraba nti takisi yadde eganya okusiba ng'eva mu bitundu eby'omu kibuga ng'eyolekera munaku Kasubi ate nga emmotoka ya Kawundo yabadde eva Kasubi ng'eyolekera mu bitundu eby'e Kampala na Mirembe ng'eyambuka.
yonna kyesinza kwerabira okujjukiza kwe kwongera okwekuuma n'okwesabira ng'ennaku zino ez'okumalako mu maka zigenda maaso obubenje bweyongedde emmotoka ebidduka biri mu mbeera mbi ebitukubiriza poliisi ayo tukubira poliisi omulanga okusobola okwekkaanya embeera eno olwono tusobole okutaasa abantu baffe basobole okuba nga ate basobole okuba n'obulamu nze Kingi Paul akusakidde guli eno ku Exodus Television subscribinga likinga.